Abekitongole kya Red Cross entinda abadde bavanju ku nju nga bagenda bagaba ebipande ebiriko obubaka obukwata ku bulwadde bwa typhoid, engeri gye buyinza okulwanyisibwamu n'okugwa mu bantu. Obubonero buno wammanga, tulina kye tuyita frontal headache, bulumizibwa omutwe gw'omu maaso, tulina kye tuyita constipation oba heart stool, nga bw'ogenda okufuluma mu ttooyi tofuluma bulungi ate era mu ngeri y'emu diarrhea ekiddukano. Kati bw'otunula n'ebifaananyi wano olaba typhoid omutwe bw'owera mbu omuntu bulwadde wa typhoid oba olidde ki bubi. Bakri wabasanga ennyumba nga nzigale ng'obubaka buno babuyisa wansi w'oluggi. Ekyewuunyisa abamu ku bantu babadde bavuma basaba butimba bwa nsiri. Abantu balumiriza abakyala abatunda ebyokunywa ng'obutunda kubanga tebafumba mazzi. Akulira ettabi lya Red Cross entinda jjula mu Singuzi akubiriza abantu bonna okubeera abayonjo naddala mu budde bw'enkuba. Tusanze kutegeera nti typhoid ava kulya mu bucafu, tulaba nti kuma obuyonjo awaka temukubeera n'enswera. Ebyongo bitadde ku bbali, abatuuze b'ekikaaya mu ggombolo y'e Kawempe beekalakaasizza ne baziba amakubo ng'entabwe evudde ku lw'ekitongole kya UMEME okubatwalako amasannyalaze okumala wiiki bbiri. Gatuluzibye bagamba nti abakulu bano batwala transformer yali ebunyisa amasannyalaze mu kitundu kakati basula mu kibululu zonga n'emirimu gyabwe gyasannyalala. Bambi mu butuufu tusula bubi, ababbi batuli bubi. Tuli mu wiiki bbiri n'enaku abaana baffe tubakyala babye baagala kulaba ku TV tutukyagolola. Baba mama futa bobe nyini balabika bebagabba ni muntu wabuliza sobola wala nayo obusera nayo baloza ndi awaste kanse eri mukinga la sente nazija wasa sente zago abayizi bonna bayikola bibuzo bagenda kusomeyo nga tebasomye ekiro kiramba bakabwe basi choka bantu kadde wa maduka mburaisi oli wa boda boda gwabade bagala kugajambula bayagadde okuyisawo ekifuba. Oluvanyuma polisi ekisaasinga okulembeddwa amadiku ya Roja Seguya etuuse okukkakkanya embeera ng'omuliro gwaddukumiddwa baguzikizza. Sese birungi ne apu wannakityo olw'okusagidde eggulu lino twa Bukedde TV.